Endobeso. Ku 96.4 ekimutolole ky'omuziki. Okay, kale nga bwe nabanyonyodde ne bagamba nti omutabbizi ebbaluwa nina bbiri, naye omuntu y'omu. Katusooke tumufuneko tulabe. Wangi ssebo. Ssebo, nkulamusizza. Kale, ow'ekitiibwa. Oyogera ne Kadima ku Beat wano. Bannange, nga nyina essanyu okuwuliza mukulu Kadima. Ndi ne Namayanja ne Kabogoza mutabbizi. Ssebo. Njogerako naani? Oyogerako ne ku Ssejjemba Yafeesi, nga mbeera eno Baale Wololo. Kiriddawa? Baale Wololo kiri mu Masuuliita, mu ggombolola y'e Wakiso. Nzinaanyidde wano gundi ka Kalasa. Eh, okay, muli ku side yeeyo? Eh, tuli side y'eno, ssebo. Bitambula bitya? Ssebo, obeera ndi eno mu nnimiro. Ebbaluwa waweereza bbiri. Ndaba esooka n'eyokubiri. Njagala tusooke tukoleko emu. Aha, kiki, buzibu ki? Kati ey'omukyalo oyo Nambogo Zaituuni atuleekaanira nnyo ku kyalo bambi, ate nze era mukulu Kagima neyanziza, neyanza eki, bambi mutugambireko. Aleekaana atya? Yagula buno obusefuliya buno bubbango, zino ddongo bulaaya. Kati zaaya zamenyeka, kati ateeka wali ssatu n'azikuba, n'obeera eno ewololo, kyokka oli kirolo eno n'ogiwulira. Ng'azikubira ki sepiti? Esepiki azikuba ayimba, ng'eno bw'azina bw'ayimba, aliwo bw'omu awo. Mulalu kiki? Munnange, ebintu ebyo mukulu Kadima oyinza okyewuunya, ate nekyewuunyisa. Wano emisana ate akola ebitegeerekeka. Naye akuba n'atandika okuva ku ssaawa 1 paka ssaawa 6. Bambi ffe tuba tuvudde mu nnimiro, tulowooza enkya kyakkola n'akumalako emirembe. Abukuba kiro? Ii, atandika ssaawa 1 paka ssaawa 6 eyo. Mwali mugenzeko mu b'amateeka mu muloopeko? Kakati omukyalo ono twagendako ku LC, LC nemulemerera. Tugendako ewa n'abakyala, n'abakyala bonna kyekimu. Ate mukulu Kagima, nja kuwa abantu bewaffe eno balina emize mingi, nja kuwa abantu bali 20. Bonna ogenye ng'obaŋŋambirako. Nga tubagambirako. Kubangi bali kuno balina emize gyabwe gyabwe bokka. Ebbaluwa ziri bbiri, ate endala egamba ki? Endala yasembuuza ejjofule, mukozi w'amasannyalaze, tayagala kunaaba, tayoza, tasenya. Akola amasanyalaze? Ii. Era eyo ewammwe? Ii. Ekyalo kyammwe nga bakira batya? Bakiyita Wololo, Baale Wololo. Baale Wololo. Eh, naye nga tula ku kyalo. Ebikolobero nga bingi ebiri ku kyalo. Tulinawo nina abakyala, bw'otwala ensonga zagenda azireereesa ku kyalo. Ate oyo yaani? Ate nga yeeyita ewangi. Yaani oyo? Omukyala ono bamuyita mukyala Kimeze. Yenna abakyala? Yenna abakyala. Naye onasigaza emirembe ku kyalo leero. Ate banammanya. Okay, kakati njagala tusooke ono, tusooke ono gwoŋŋambye atanaaba. Oh, niba kati mukulu Kagima essimu ye bweba teriiko, kuba teriiko nga teyiseemu ginfunira olunaku lwonna lwebaako. Lwaki nga tebaako ate? Anti oluusi evavaako, baagala zino zi WhatsApp, omuliro. Omuliro. Kanyisa omuliro. Oŋŋambye mwami ani? Ye mwami Sembuuze Jofule. Sembuuze Jofu alina abakyala n'abaana? Ah, eh, kati taata Morini. Ye taata Morini. Taata Morini, Morini oyo abeereyo kawala wa sister, naye kati wano waali alinawo omukyalo omulala gwe yaleeta. Ye buli mwezi awasa abakyala, naye badduka lwekyo butanaaba. Nkugambye, kati yagulawo bukisaati buno obupya obwa ttiimu y'eggwanga, akatambulyamu omwezi mulamba nga kali bubi. Ate singa kyamugamba munnange, era mutunuulira bulungi ne tunyumya emboozi, n'ayambuka n'adda ewuwe. Kakati njagala olondeko. Kwata naaba onoono akuba obusepiti, tusooke tugambe kwani. Taata, mba omanyi bwe bakuwa okutema n'ogamba ntemere kuno ku bbanga, ate bantemere ku nkwakwa, naye nga byonna obyagala. Kakati yenze, ssebo. Kati saagala oveeko. Njagala naawe obeereko. Ate nze mukulu Kadima, nze buli lunaku mpuliriza Beat Endobeso, ngiwuliza ne ku makya n'olwego, mbawuliriza paka lwensi, paka lwe muvaako. Kale kansooke nkubira ono gwogambye ati, naye mbadde nsaba waliwo mwatuliddeko. Nkubuuliye nnyo, ate amazima agaliwo, muganda wa mukulu wange. Olina womuyita? Muganda wange ddala. Wa luganda? Wa luganda, sijja Naye kati- kukisa, nkubuulidde nga bunkubidde nga bukyali. Naye kati kigenda kukola, kigenda muyisa kitya olowooza? Kakati gwe toyogera mannya g'omugamba. Waliwo mukwano gwo, mukyala wo ono ali ewakisa ekasengejje, bambi kimuyisa bubi, oba mukyala wo ali eno e Galiraaya. Alina omukyala we ali wakiso Kasengejje? Ee, alinayo mukyala we ali ewakisa. Tumugambe kanaabeko? Tumubeere, naye kati gwe ojja mugambako, naye munnaye mukwano gwo. Jangu owulirize, wano bagenda mukubira. The telephone number you have called is not available at the moment. Bannange. Please try again later. Teriiko. Teriiko, naye obeera ng'ogigezageza. Kati kavudde essaawa zibadde nga 9 n'ayambuka eka, sinaddamu kumulaba. Kati katukubire ku mukyalo ono. Kati omukyalo ono, enamba ye yiino. Kati yiino ngenda gikusomera wano. Kakati omukyalo ono omugamba bwoti, ono ow'ennamba eno, kubanga ey'ono yennyini akuba obugoma teriiko, yafa. Naye kati ono mulirwanaawe yajja ogimutwalira, bamuyita maama ma Abantu bo nga balina ebizibu bingi. Eh, kati maama maazi ono ojja mugamba mpaawo ku maama. Nedda, kakati tubaatulidde, kuba bwe banaamutuusizaayo obudde tewajja kuba. Ali kumpi wano, si wala. Ali kumpi awo. Olinaanaganye wano, eh, bawula nyumba. Gisome. Eri 070 73 10 11. Oyo maama maaji omugamba mpa ku maama Suulu awo. Maama Suulu oyo yakuba obusepete. Oyo yakuba obusefuliya. 0707 31 01. Jangu owulire bakubira amamaali, ate gweonyiiga mangu interview ejjemu. Jangu owulire bakubira amamaali oba akomyewo. The number you are calling is currently disconnected because it's not validated. Thank you. Enamba zo teziriiko, kasita obubaka butuuse. Tweyanzizza nnyo ssebo, tweyanzeeki. Naye aterindako mukulu Kajima. Kati mukulu Kajima, Eh? mbadde nsaba, kubanga omukyalo ono twawukanye naye nga nzikiriye n'omunimiro, n'agamba agenda wali ku muliro okugijjayo wali wali gyagikyajingira. Kakati olwakadde tujja muddamu enkya. Taata, neyanziza. Kati ono nze omanyi sirina simu eno nina. Ah, nja kuddamu kubiri. Nabakuwa ntya? Nja kuddamu kubire. Neyanziza taata, neyanziza nga nsanyusa okuwuliza we. Kale nange nsanyusa okuwuliza, webale nnyo. Naye enamba zino zisomanga mpola mpola ku ledio, kuba kintwalidde omwaka mulamba okukwata enamba yammwe. Kale ssebo, kale. Nyumirwa omuziki n'ebisesa. Kigenzo. Ne Kadima Namayanja ne Anko Kabogoza. Ekintabuli ky'omuziki. Ekintabuli ekisinga. Kisinga. Aweereza message esoose nakimugojjakira, naye ke bakwata ku musajja oyo bagenda muyisa bubi. Naye omwami ono, by the way, awemukidde ku kyalo. Amukidde ebunyo. Nze omwami muwa amagezi, afe nnyo ku bimukwatako, kuba ffenna ku byalo gye tusula ne wegiba mirimu gye tubeerako, waliwo bangi abakola bye. Aŋŋambye abantu 20 aga bonna balinako obuyino. Takola, abeerawo Ne okusobola. wiiki ejja tujja mukubira bw'anaaba mulamu. Abeera ku kyalo kulingiriza bantu. Justin kesalla bw'anaaba amwazisa obulamu, tomanya. Naye tuweereza, naye bambi omwami omwoyo gwa ggwanga, ate gwe banne bonna ayagala obbagambako, naye ye ayimiridde ate. Naye nno mpulidde nga atanaaba bwe mba sisusse nnyo. Naye yennyini alabika alina ebizibu bye, naye yeeyogereko tubamulobeseemu. Nsigadde nemamye. Kale webale nnyo ab'ebbomba, batulabire mwoyo gwa ggwanga, omwoyo tegumufuukire n'ekizibu. Mwami Kadima, mukyala Mayanja ne mwami Kaboggoza, mwebale tuweereza. Ono Semuwemba ku kyokutasa. Bannange oyo, bannange omwami anasigala ku kyalo oyo, tebagala mutwaganya. Mukama akuume. Ono asigala Semuwemba ku kyokutaso. Mwenna mutidde mwami ono gobwa ku kyalo, naye tumusabira buli kimu ekye tukiteeka mu mikono gya Mukama. Ajja kubanga tagobwa ku kyalo, bajja kubanga bamusonyiwa. Kale amwebale nnyo mwenna abateesezza, tweyanza, tweyanzeege ddala. Aha, banne okwanjula kukyagenda mu maaso. Muweereze obubaka, muweereze obubaka, tugende maaso n'okubanga.